Kakati yeno engeri gye tutandikamu kompyuta yaffe. Kati kompyuta ezisinga zonna zibeera ne batoni eno eteekako, ebeerako ka letter Q nga keesulise katunudde waggulu, oba eba O nga mulimu ka I, yeyo standard button, ye standard button eya kompyuta. Ne ku laptops wabeerako button ng'eno, ebiseera ebisinga ebeera wano maaso, eyinza okuba wano, eyinza okubeera wano, eyinza okuba mu mbiriizi muno nga mweri, naye nga ka standard format oba ka standard sign aka batoni ya kompyuta eba O ng'erimu ka I. Ne ku ssimu ezisinga mukalaba ke ka on and off, then ne ku gundi ne ku ma TV weebityo. Lwakuba kati essimu ennaku zino ezimu ojja ssanga ng'olina gatta buttons nga bbiri ogiggyako, naye nga yeyo otherwise by default ye standard format eya on and off eba O ng'erimu ka I. Era bw'olabira O ne ka I omanya lye button lye peso erijjako eriteekako. Kati bw'oteekako kompyuta eno n'ogiteekako, esooka ne runninga bugundi, esooka ne runninga systems n'ekulaga weebeera ng'erinamu ekirwadde kyonna ky'eyina ekikulaga. Eba erinamu ekirwadde kyonna ekikulaga, bw'eba teyina era ekugamba. Kati for example nze gye nkozesa eno Lenovo gye nkozesa ya all in one, byonna biri muno munda, ne CPU biri muno munda. Ino gundi yange we nalitadde CD, though technology wa CD ennaku zino tetukikyaliko, tukozesa zi flash, naye ng'oyinza okuba ne ka DVD ko mba nsobola okukakozesa muno. Era ne kamera nyiga wano, kamera mba ngifuna wano, enyiga kwako kamera, naye nga nze gye nkozesa eyo, naye nga nnyingi nnyo ebika bya kompyuta, bingi nnyo tebiggwaayo, kisinziira ky'oyagala ekikwanguyira. Kati kisinziira kompyuta ki ekwanguyira gy'oba osobola okukozesa, naye nga waliwo bi desktop, ezo ze zitawa zaani, nnyingi nnyo, naye nga it's all about the button, eyo button gye mbagambye gy'oteekako. Oluusi bw'oba nga tewagiggyeeko bulungi, oba ne bw'oba wagiggyeeko bulungi, waliwo weereeta akantu bwe katyo ebeera e-updatinga. Naddala kompyuta ng'eri ku internet kigiyamba okubeeramu virus zonna ze yafunye, esooka kuziggyamu n'ezitereeza n'etereeza wabaawo kyonna ekyakyankalanyeemukko, oba wa downloadinze obuntu nga buliko virus bwonna ebuggyako. Era toba impatient n'ogamba bino biki oba n'ogiggyako, don't worry, obeerako by'okola, eba eri mu kufikisinga bintu byo nga weeteekako ne updates empya, kubanga nga omanyi abantu tebatudde, buli kaseera wabeerawo ekipya ekyeyongerako, buli wabeerawo ekipya ekyeyongerako kompyuta ye eba ekiteekako, eba ekinstallinga. Just imagine kompyuta edda yalinga room number nga bagiyingiramu buyingizi. Kompyuta bagiyingirangamu buyingizi nga bagiyingirangamu oli n'ayingira mu room atandika okugyoperatinga, naye kati right now okubeera nga kompyuta yava ku ebyo nejja ne zifuuka essimu, n'osanga essimu nga yeki essimu kompyuta, kompyuta nebeera nga ekola ebintu bingi nnyo. Kati ne tuddayo wali kompyuta weeba nga emaze oku-updatinga bye-updatinga, ereeta akantu nga bw'okalabaako user. Oluusi weebeera nga oyinza okuba mugikozesa abantu bangi, osobola okuteekako zi user ez'enjawulo, buli omu n'omuteerako password ye n'aba nga aggulawo, buli omu wagguzawo password ye abalala babibye, talaba bya munne. Naye bw'obeera kati ng'ogikozesa wekka, obeera nga oyina gundi control, osobola oteekako user emu, naye abamu bateekako guest user weebityo, abamu ne bateekako ebyenjawulo. Kati weggulawo ebiseera ebisinga yeno home place gy'etuukirako, yeno gy'etuukirako oba gye twayise desktop.
Desktop kitwale nti ye desk yo, ye mmeeza yo, ye mmeeza yo k'okolera ebintu byo. Ye mmeeza ng'eno bweti, waliwo embadde empandiika eyange eri mmeeza eraga mmeeza yiino eyange, mmeeza yiino eriko bikebo, eriko bikebo anyway, naye nga yeeno emmeeza bw'ebeera bw'etyo. Emmeeza yeeno emmeeza yo, ye desktop. Kati bwe tubeera ku desktop eno, you can do a lot from here. Kubanga nga bw'obeera n'emmeeza ojja kusanga ng'otaddewo empapula wali eri z'okozesa zi fayiro, ze zino zi fayiro, ze twaligambye mbu fayiro zaffe ziri ku mmeeza. Then kati ku mmeeza oyinza okusangako nga bwe tunaagamba, nyinza okuba nga ndi accountant, nja kubeerako n'ebintu by'aba accountant. Nja kubeera nga ndiki mbeereko n'ebintu ebya accountant nga biki Excel, zi Word, weebityo. Microsoft Word, Excel, byonna tujja biraba maaso. Just njagadde mbalageko emabega bino ebimu bye tutaalaba wali mu kusooka mbibalage. Njagadde mbatangaazeemukko mu birabe. Kaakati tusobola okunyiga wano wansi. Ngenda kudda ku on screen eba mu clear. Naye nga wenyiga wano wansi mba nsobola okutypingawo kye njagala. For example, twabadde ku exercise ya paint. Ntypingawo awo paint, iyo paint ebejja. Mba nsobola okukozesa paint ne mba nga nkola byenjagala. Eno paint gye twabaddeko, era ngenda kubeera nga tweyongerayo ku eno paint tumale okuyiga movement ya mouse obulungi. Tugenda kweyongerayo ku eyo paint tulabe movement ya mouse yaffe ebeera nga emoving etya, kubanga eno paint yetuwa control ya mouse obulungi, netubeera nga tugitegeera. Kyetuva twakoze exercise ya paint eno, ngenda ku switchinga ku on screen mu dakiika ntono tubeere nga tulaba mouse movement zaayo, ne control zaayo obulungi. Naye tujja kulaba ebirala byonna. Keyboard tugenda kuziraba, keyboard bagikozesa batya, tugenda kuziraba keyboard engeri gye bagikozesa, buli kimu tugenda kuba nga tukiraba. Naye nga ku mouse yaffe eno, kambalage mouse yaffe eno yiino, standard mouse gye tukozesa ya button 2, erina eno eya right, eno ya right, eno eya left, then ne kano ka scroll. Kano kayambako okuscrollinga ng'oyambuka up and down. Kakati tugikozesa mu ngeri bweti. Bw'ogira mouse eno, bw'onyiga epeesa lino erya right, bwendinyiga nga sirina kyenyizeeko, libeera nga ligenda liyambako okurefreshinga. Bwenyiga bwe nti endinyiga entwala ku screen, direeta akantu bwe kati. Nyinza okuba nga nina byembadde nkola, kale okurefreshinga oluusi bw'onyiga refresh ye eddamu nebanga enywedde kacaayi nedda buto. Kati ate era abantu abamu bakozesa lino lyakozesa okuggulawo files. Abamu lye bakozesa okuggulawo files lirino, ngenda balaga kyendaga, lye liggulawo zino zi folder. Ngamba enteekako oba something ntaddeko wano. Kati abantu abamu ajja n'anyiga wano, n'anyiga lino epeesa lino eri eno side, n'alinyiga, waalinyigako ne lireeta akantu bwe katyo, n'anyiga ate open, n'anyiga open, n'ebeera ng'eggulawo. I wouldn't love you to do that. Saagala mukole ekyo. Kyenjagala bw'ojja wano, njagala onyige kano aka left, okanyigako emirundi 2 2 times konyigako, okanyigako emirundi 2 2 times 2 okalaba. Bw'okanyigako emirundi 2 fayiro yeggulirawo faster. Wenzija n'enkanyigako wano mirundi 2 okalaba
eggulawo faster. Kati okuba nga tolisira mu byonyiga kiba much better okubeera nga okozesa eno left button okuginyigako emirundi ebiri. Oginyigako emirundi ebiri eno button. Mirundi ebiri ogiraaginyigako yokka mirundi ebiri. Buli oginyigako ojja okipracticinga kati mirundi ebiri gyonyigako. Buli oginyigako emirundi ebiri nginyize mirundi ebiri gyonyigako. By the way buno obwa waggulu buno bwe mulaba tugenda kubisomako gye buddako naye nga buno obwa waggulu buyamba ku kano ke kaggalawo kakulozinga nga bw'okalaba. Kano kamaximizinga like kagezza bw'okanyigako nga screen egejja bwetyo, bw'okanyigako bwe kati ng'eddawo wali eri nga bwe then kano ka minus bw'okanyiga ka minus obanga agiterese yinza okuba olina file endala gy'oyagala okukolako onyiga kano n'okanyigako. Bw'okanyigako iyo nga zeetereka wano wansi ojja ku file gy'oyagala n'oddamu n'oginyigako nebeera nga eggulawo iyo eba egguddewo. Oziraba buno kano okanyigako neyeetereka edda wansi n'okola ku birala. Bw'otuukira ng'ogyagala ng'oginyigako ng'era ekomawo ng'oginyigako ng'era ekomawo. Ne bw'oba oyagala osobola okudabo clickinga. Bw'oba oyagala ojja n'odabo clickinga wano mu makkati wano. Bw'oba oyagala odabo clickinzi wano. Obiraba? Bw'oyagala odabo clickinzi wano mu makkati iyo. Ogiraba? Odabo clickinga wano mu makkati nekiba kyekola. Kati mouse yaffe mugiraba movement yaayo, kubanga twagala oluva ku mouse tujja kudda ku keyboard, movement za keyboard. Then wetumala movement za keyboard nga tutandika computers, dealing ne files, Word, Excel, byonna tujja biraba. Outlook tulabe tudiringa tutya ne files ne step by step. Ali maaso osobola okugira nga okola ebirala oba ogira okupracticinga oba then we tutuuka ku level gy'oliko ojja kuba nga otwegattako. Byonna tujja biraba internet and email naye twayagalidde ddala tuviire ddala ku zero tube nga tetulina gwe tuleka mabega mpozi aba ayagadde kubanga si buli omu nti osobola okumuforcinga okugenda nammwe ate busi buli teziringa ngalo. Engalo buli emu erina weekoma era tera buli omu erina endowooza yaayo. Buli omu alina endowooza ye naye ng'ayagala okutwegattako. Computer lessons ziri wano ku YouTube za bwerere era osobola okuba kyonna ky'oyagala okuyiga tuyinza okuba tetunnaba kukituukako tuyinza okikoonako mu sessions zaffe. Naddala waliwo live sessions zetujja okuba nga tukola oba osobola okikoonako ne tubeera nga tukisoma tukikunyonnyolako mu details ennyingi mu buwanvu bwakyo ne tukikunyonnyolako mu buwanvu. Twalibadde nga ebibuuzo tubikuumira ku kino kituliko naye nga it's okay, it's open discussion, tusobola okubyogerako, osobola commentinga wabaawo kyoyagala okusoma naye nga tuwagadde tuve ku zero tugende nga tutambula mpola mpola. Wabaawo oli kyatategedde asobola sitira okigira okiwandiikako wansi mba nsobola okinnyonnyola mugundi mu lessons eziddako. Kati eno video ngikoledde waka. Sorry munansonyiwa wabaayo background oba ni musajja musuubuzi waliwo background ebirimu, waliwo transporter bye batwala. Kati kugamba waliwo ebiri mu background bingi, mulimu ebintu nti oluusi biyinza okuba byenkwatiddemu background. Wabaawo byenkwatiddemu munansonyiwa, mulimu emigugu gyenkwatiddemu, waliwo abitwala ajja balinza okuba kati biba nga bibatataganyizza munansonyiwa mikwano. Tujja ku improvinga buli kimu as we move on.
mwebale ku subscribinga, ku likinga, mwebale kubeera ku channel yaffe, sharinga ne mikwano. Abatannaba kufuna laptop simbere nga mufuna laptop zijja kubanga zibanguyiza buli kimu. Kubanga ye era gye tulimu, tewali future ndala, future gy'olimu kati ye future yo. Sigamba mbu ekintu ojja kikola mu future ate biki tuli mu future. This is the life kati gy'olimu, olina okuba nga coping up nayo. Kati just nga maliriza yeno mouse webeera yeyo tugirabye, tulabye mouse amapeesa gayo 3 gaagano tugalabye, netulaba ne kano engeri gye ka scrollinga, kano engeri gy'okakozesa tukalabye. Then owa laptop anyigeera ku buno bubeerako bwe buti. Owa laptop bubuno obulaba osobola okunyiga wano mirundi 2 wano, oba kano ka right, kano ka left, kano ka left button oba left click, then eno yebeere ya right. Naye nga byonyiga ku laptop input yemu gy'ofuna, n'ali ku computer oba gye bayita desktop oba tower oba all in one byafuna, nawe byofuna. Kale baagala nnyo, obeere bulungi, tunaddamu olulala.